Kubanga manyisa kunyonyirira ku Ebyo Media, mukwano gwatanaba kubanga osubscribinga, genda mu maaso osubscribinga, eteekamu Ebyo Media, ogenda kubanga otufunira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Ko nako mukadaawo, genda kubanga otufunira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Commentinga, likinga, enamba we ziri ku screen awo. Gwe wenna yeetaaga okubanga oyogerako naffe, amanya n'eddoboozi Namwanje Irene. Olwaleero tutambuddewo katonotono, tutuuse ku wano ewa mukadde waffe. Omukadde tali bulungi era embeera mbi nnyo nnyini ddala. Tusanze akakuba katonye era amazzi nga bwe mugalabye, amazzi gajjudde mu nju. Mukadde wakukyusa bukyusa, wakutambuza butambuza, naye nga mpolampola bulamu bwe butambula. Naye nga tugenda kuba tubawa ku mukadde waffe ababuuzeeko, tugenda kuba nga tweyongerayo. Maama, wasiibye otya? Endi maama, siibye otya? Embeera eri etya? Bwetyo, siri bulungi. Toli bulungi? Amazzi akakuba kakuyisizza katya? Yatonya, eyingira buyingizi. Era amazzi tugasanzeewo wano nga mangi. Jajja, tunulako eno. Gayisa miryango. Kati jajja, bwe gajjula ng'oli muno weka, ani akuyambako? Abo. Ne bakusenerako? Tegeeza gaali gajjuddeko ne gasingako gano ge tusanze wano. Ah, Jajja, tunula mu kamera. Jajja, tunulako eno. Bakulaba. Ago. Ne bakusenerako. Jajja. Abo. Kati jajja, muno munju osulamu naani? Nsulamu naani? Naabula. Bajja ne bakusuzaako. Madde manyi osulamu weka, nti ate we watasobola kweyambayamba, ate osulemu. Akaana akalenzi akalala ediano. Kagenze kuzanya. Eh, kagenze kali nga ka myaka ngemu? 10. Kagenze dda, naye tetulina kyakulya. Temulina kyakulya. Kati jajja, embeera eno yajja etya okutuukako kubanga totambula? Kumenyeka. Waseerera era nkuba buseerezi, enkuba yali etonnye. Naseerera nengwawo mu myaka ngaegyo, naye ekiwundu kinnemeddeko. Wafuna ekiwundu? Bayunza okugulu kuno maama, kugulu kulemye, kugulu nekutwala ekiruddu. Jajja, twogere, bakutwala ekiruddu? Nekiruddu nenvaayo. Omwana omuwala agulumbye nange, batutte ekiruddu, kiruddu anzijeyo, ate ankomezaawo. Oh, Jajja yakayagala wakwesigamako. Ati jajja, oba kutwala ekiruddu ne bagamba nti kinaawoona onootereera oba? Bagamba kyagala kuyunga eddagala lyamagumba, naye nga sente sizirina. Bagamba amagumba leritya. Kakati jajja, ojja otya okutuuka wano mu kifo kino kyolimu? Waviira side ki? Nava Bugerere. Bugerere? Eh. Nawajja myaka gya bukadde buno? Oh. Wangi jajja? Nga nkyali muwala. Ng'okyali muwala. Mboko. Okyali gita. Jajja yajja akyali gita ng'ebbina nsunda busunzi. Jajja, mwaka ki ogwo, okyagujjukira bulungi? Oba mwaka ki? Era nojja eno e Kampala? Nga nzija kukola mwana 75 oba. 75. Oba nga nzija kukola. Wali okola mirimu ki egyo, jjajja? Kufumba, fumba mmere. Mu woteeri? Eh, nakulabye. Era jajja, mu kibuga owangaaliddemu nnyo. Oh. Nakulabye mu katale. Mwabamu ku baakuba zi Suzaana. Jajja, mulako emirembe gyammwe mwakuba zi Suzaana. Ne ba Eri Wamala abo. Leka, twadigidanga kukeesa budde. Era kukeeseza ddala budde. Ani jajja? Byaliyo ebyo. Ani jajja, wafumbirwako ku mwami wamwe? Wamufunira Kampala wano omwami? Owaawo. Ebiseera ebyo ng'okyali muwala? Owange yali wa mukyalo, owakuno owakuno. Hey! Jajja kyogamba wajjanga eno ng'olinayo akusuutasuuta. Namusanga kuno. Eh. Kati ow'omukyalo mwalinayo ku baana eh? Mm. Abaana n'obalekayo. Bonna bafudde baweddeko. Jjajja wazaala abaana nga bameka? Mukyalo nazaala 6. Naye bafudde baweddeyo. Ate eno mu kibuga tewazaalayo? Njijukizaako. Jjajja mujjukize, jjajja yeerabira. Mu kibuga jjajja laka teyazaalayo baana. Abalina. Jjajja kati oli myaka ng'emeka? 8. Jjajja myaka 8 era aba yeerabiralabira. Myaka giba mingi. Kakati jjajja eno embeera y'okumenyeka ogimazeemu bbanga ki? Okuva lwe wamenyeka wakayitawo bbanga ki? Era mbeerawo. Myaka bbanga ki eriyiseewo? Wayiseewo mwezi, myezi 2, bbanga ki? Myaka naawe. Myaka. Myezi 2. Jjajja omaze emyaka mingi ku ndiri wano. Kati abaana wasigazaawo bameka kwabo b'olina be wazaala? Nasigaza oba 2. Wasigalawo 3? Bakyaliyo? Ku 12. Abaana wazaala 12. Nsigaza bameka? 3. Kati jjajja abaana abo bakulabirira, bakufaako, bawuliza, bajja ne bakulabako? Bw'oba tebakimanyiiko nti oli mulwadde? Nabo balina abaabwe. Nabo balina abaabwe, ate tebayinza kuleka maama waabwe nga mulwadde oba tebakimanyi? Nabo bazaala. Nabo bali muno. Bali mu bisenyi. Naye bajja ne bakulabako jjajja? Anti nabo bali mu bisenyi muno. Tegeeza tebatwalanga budde kujja kulaba maama waabwe. Kakati jjajja, kiki ky'osinga ekisinga okukuluma essaawa zino? Okugulu kwokka. Okugulu obulumi bungi. Sirina ebbunwe lino. Wano nawo waanuuka, waamenyeka. Bwonna kutukira ase eno. Wano bekata mu gunwe guno. Ebbunwe. Ne bayita eggunwe. Wano we bayita ebbunwe. Omanyi munnange Oluganda nalwo si lwangu. Ku bbunwe. Ne ligiraba ettata. Kati ofa okyafuna obujjanjabi oba basuula busuuzi awo ewaka obeera awo? Nina nzijanjaba muwala wange. Omuto awo omuto. Ndiita. Kati olinayo ku ddagala ly'omirako jjajja oba okozesa gganda? Egganda nejjeewa. Nani alikunogera? Era tewali. Kati jjajja tofunangayo bantu b'ewaka ab'ewammwe mu kika gy'ova? Nze n'omu. Tolina n'omu? Bonna baafa. Bonna baafa. Mbadde nga nti olinayo nti oba Ab'amakobe bonna bafu. Ab'amakobe nno mwana attu nange be banzaala. Natuuse dda ewa maama wange nze kuyonka. Ab'amakobe baafa. Bansereko, bannamboze. Bannambalirwa. Bannambalirwa, ho, ssenga wange. Nakamate, maama bonna bafu bazibu. Bonna bafudde, bonna bafudde. Taata wange yali anzaala emale. Bonna bafudde baweddewo. Bannange ekika ekyo kifa. Kakati jjajja kye mbadde nkusaba, mbadde nsaba oŋŋambire abatulaba ky'oyagala essaawa zino, ekisinga okukuluma, ekisinga okukutawaanya. Njagala kulya nze. Ate obujjanjabi? Jjajja ate kati ensi wagivaako, oyagala obulumi bukulume mpaka lw'onooyingira ettaka. Jjajja. Jjajja obujjanjabi tokyabwetaaga? Ensiri zo zibayisa zitya kuba amazzi enkuba etonnya ensiri tezikuluma nnyo? Tulina obutimba. Muteekayo ku butimba? Gavumenti yatuuka eno yabawa ku butimba. Jjajja nze nga mbadde njagala tufune obujjanjabi bakutwaleko mu ddwaliro eddene bayunge bakulye balabe ekiganyi. Bantwala ddi? Wangi jjajja? Bantwala kati? Si kati. Bamala kulaba, tumala kutwalayo wa bakama baffe ne balaba embeera mw'oyita ate ne tudda ne tulaba kye tuyinza okukola. Jjajja essaawa zino ekyokulya kye kisinga okukutawaanya. Ekyokulya njagala kulya. Enjala enkeera bukeezi. Anti engeri gy'otuula awo awamu manyi bw'otuula awamu enjala eruma nnyo. Ekuluma. Enjala eruma nnyo. Ate eddagala walivaako jjajja tutalinayo kaddagala konna k'oyira? Mbadde n'eryekifuba. Eryekifuba? Ekifuba kati era mpulidde okolola nnyo. Mbadde n'ekifuba naye ekyo ekiggalanda kyekigula kiriita. Jjajja tewera okulwala kuba ensiri ziruma kola ewaawo waliyo obutimba naye era mubaamu eziwaguza ne ziyingira omusujja gw'ensiri ogwo tegukulumbangako. Mukama abadde akyakuyambye. Okugulu kwokka kwe kukuluma na njala. Okugulu na njala. Ate ennyumba eno aw'okusula ennyumba eno ndaba mbi nnyo amazzi. Enya tewandyetaaze muzira kisa kukufunira wakubeera. Jjajja tulimu yeeyo. Jjajja agambye enjala yesinga okumuluma. Ndowooza gyesinze omulemesa n'okuba nti ayogera enjala emuluma nnyo tanaba kufuba nga afuna ekyokulya naye ka tulabe tunaviira mu kitundu muno oba mu kifo kino nga jjajja waffe asobodde okuba nga afuna ekyokulya. Naye tugenda kugenda mu maaso mpola mpola n'agamba bino ebintu tubikwata mpola mpola. Gwe atanaba kuba nga osubscribinga mukwano genda kwebimira teekamu ogenda kuba nga otufunira ddala lungi subscribinga koonako mukadde sharinga commentinga comments ezo tuzeetaaga nnyo nnyini ddala. Mwenna abali ebweru w'eggwanga n'abali mu ggwanga lyattu Uganda tubatumiddeko nnyo omukulu Sonko sijjako wanga kutumirako ku bali mu ggwanga lya America kw'ossa n'omukyala wangana okuyita omukyala kw'ossa n'omwami Nnaalongo wangamba oli mumbejja ova mu lulyo lw'abalangira okuviira ddala bali mu ggwanga erya Germany. Mukwano tukwebaza nnyo nnyo nnyini ddala byonna by'osobola okuba nga otukolera. Tugende mu maaso n'okuba nga tuyambayambako ate abo abatali mu mbeera nnungi nnyo nnyini ddala. Tulina jjajja waffe olunaku lwaleero agambye okugulu kwe kusingira ddala okuba nga kumuyisa bubi nnyo nnyini ddala. N'embeera y'enju nayo si nnungi, ensiri zibaluma nnyo, amazzi mangi, ebiseera bya nkuba. So embeera nno yeeyo jjajja mwali yakutegula, jjajja wakutegula tatambula. So agambye ekizzukulu kye kimuyambayambako naye tetusobodde kuba nga tukisangawo olunaku olwaleero. So tuyambeyambe nabaga tukwatekwate akatono ako ke tulina okulaba nga tujja bannaffe ate mu mbeera embi. Naye jjajja ekyenjala kyo enjala emuyisiza ddala bubi nnyo. Naawe okitegera omuntu okuba nga totambula oli mu kifo kimu enjala eba ekulumira kumu kumu. So jjajja waffe tugenda kulaba ki kye tusobola okuba nga tumukolerayo. Kati jjajja nze mbadde mbuuza embeera y'ennyumba eno tewandyetaaze kufunayo nnyumba ndala etayingira mazzi? Ono yalabirira jjajja. Ono omuto. Omuto ono. Nande manyi ye yajja atuyambeko twogere naye. So jjajja waffe bw'atyo bw'ali. Gwe wena wena asobola okuba nga otuyambako enamba we ziri ku screen awo. Ngenda kuba nga otuyambirako ddala nnyo nnyini ddala. Yandyetaaze okuba nga owaayo jjajja waffe kyonna, oba omuwadde kamere, oba oleese muceere, oba oleese sukaali, oba oleese kyakwambala kyonna, oba oleese ki kyonna, kasabbuuni, tukwate kamu kamu nabagamba gwe muganda tusobole okuba nga tuyambako jjajja waffe, maama waffe, muganda waffe, ffenna atukwatirako ddala nnyo nnyini ddala. Tumuyambe wena ali wena gy'oli nga olabye Story eno oba emboozi eno eya jjajja waffe tusobola okuba nga tumuyamba bambi. Enkuba yatonye amazzi mangi era tumutulabye tuze tubuuka myala amazzi mangi nnyo nyidda. Jjajja agambye tasobola kwogera, enjala emuli bubi, enjala emulumira ddala ddala. Kw'ossa aŋŋambye njiza ekigambo ky'Oluganda, aŋŋambye ebbunwe, ebbunwe lyakutuka limuluma nnyo nnyini ddala. So mu ddwaliro ekiruddu baavaayo bali waka, tewali nnyo buyambi buli awo bw'amaanyi na bujjanjabi bw'amaanyi. So twegategatte tusobole okuba nga tuyamba jjajja waffe ate asobole okuba nga aviira ddala mu mbeera embi. Mwena mwenna abatuwa obuyambi obw'enjawulo okuviira ddala wali mu ggwanga erya Saudi Arabia, mwena abali e Qatar tubebaza nnyo nnyini ddala, nammwe abali wano mu ggwanga lyattu Uganda n'abakatuyambako recently wano ku maama waffe asembeyo, tubebaza nnyo, tubebaliza ddala. Sigenda kusobola ku mentioning omu ku omu, naye nga mwebale nnyo, mwebale ddala. Tusobole okuba eyo nno ye ttiimu ya ABM Media wetu, tusobole okuba nga tukikola ne tutuukawo ku ground okuyamba ku bantu ate abawansi abali mu mbeera etali nnungi. Amazzi go mangi nnyo nnyini ddala, bwetto tusobodde okuba nga tutambula. Enkuba, tuli mu biseera bya nkuba. Jjajja waffe tumuwe ku obuyambi, tumufunire ekyokulya, tumufunire obujjanjabi asobole okuba nga abeera. Wagambe yamazaawo ab'ekika ab'ekkobe, yadde ab'ekkobe be banzaala nzize kuyonka, naye ab'ekika bonna abasinga bagenda. Nange teyamazaawo, nange ntuuse muwala we wendi. Bakuleka obeere wano kukunkumala. Naawe wali omufaliso omubisi. Wano watonnya. Era n'ogujja bwoti gutiirika amazzi. Wano kuba gyo waggulu yajjudde wano. Nekola bwe gati era mu mufaliso kati wogujja bwoti amazzi gatiirika. Rasta, ogalaba. Rasta, kibuyagala benyumba. Ennyumba nange ndaba wano waggulu akawafuumuka wati ne watonnya amazzi. Waggulu awo enkuba, ate ebiseera kati tuli mu byankuba. Kabere tuliko bya mazima. Si bya kulima. Jjajja waffe munnange, eno yennyumba mwasula weyeebaka. Enkuba bw'etonnya, bamikwano, waggulu nga wemulabawo amazzi gayingira era gamutuukako butereevu. So tuyambe jjajja waffe asobole okuba nga adda mu mbeera ennungi, embeera etereere bulungi nnyo. Jjajja nga wemulaba, sigenda kuba nga njogera bingi nnyo kubanga ebyokwogera sibirina. Kakati jjajja, badde njagala osa oyogere kyowulira kulaba eyo omuntu kyeyandyetaaze okukuleetera, ki kyewandyetaaze? Akaceere. Akaceere ke kasinga okukuwoomera. Jjajja n'akayumba bakadde. Muzimbira omujji. Ennyumba okuddaabiriza. Okuddaabiriza ennyumba kuba etonya. N'amazzi. Jjajja, akava osinga kwagala kavaaki? Ii. Kanyama. Jjajja ayagala wuutawuuta kasupu addemu ku maanyi. Yokotoogera leka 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 leka. Akanyama. Akanyama. Jjajja akanyama asinga kwetaaga kanyama. Go wenna aliyo ng'olinayo akanyama, jjajja tumukwasizeko n'akaceera ako kamuwoomera nnyo. Nnyo. Jjajja, ate akatooke? Nako nkaagala naye Walwalamu ku alusa? Byonna. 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 Jjajja, olina sukaali? Tulya bagamba olina sukaali. Mbese naye. Tokyamanyi na ndwadde zikuluma zakuyitirirako obungi. Angaita byolina okwogera watabawo oyogera. Ate nkugambye ntya? Yogera buli kimu. Jjajja muleka ajja kwogera mpola mpola. Obudde tukyabulina bungi nnyo. Jjajja tumukwate mpola, yatugambye enjala emuluma. Munakidde. Ate okulaba abanyirira biki? Jjajja jjajja ayagala kuwuutawuuta kasupu. Tufune twegattegatte tulabe nga jjajja tumufunira akanyama, akaceere, kwossa n'ennyumba eno okugiddaabiriza, sinakindi okumufunirayo ate awalala awasobola okumuyambako okuba ng'asula bulungi nnyo. Ennyumba etonnyera ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Tumufunire aw'okusula, tuddaabirize ennyumba eno. Alina seminti, alina bulooka, alina emisumaali, alina ku mabaati. Yonna gy'oli tusobole okuba nga tuyamba jjajja waffe addemu bulungi nnyo atereere, naye ng'ekyakakyereko akisimbyeko nnyo essira. Gwe wenna alinayo kyolina, mukwano, tukwate kamukamu. Nabagamba kamukamu gwe muganda, tusobole okuba nga tuyamba jjajja waffe. Kale nga twolekera okuba nga tuva mu kitundu muno oba mu kifo kino. Nyongera obajjukizaako gwe natanaba kubanga osubscribinga, mukwano, genda ku channel, tekamu ABM Media, ogenda kubanga otufunira ddala bulungi nnyo nnyo ddala. Commentinga, sharinga, likinga, waako ne muno, tobyesigaliza weka, n'omulala muweeko, tusobole okuba nga tuyambako bannaffe. Mwenna mwenna abasobola okuba nga mutuyambye okuba nga mutuwa obuyambi obw'enjawulo, tubeebaza nnyo. Sigenda sobola kumenya omu ku omu kuba muli bangi nnyo nnyini ddala, naye nga omutima ogwo gw'obasseruganda gwe tusinga okubeera ddala nga twetaaga. Nze ne ttiimu yange tugenda kuba nga tuva mu kifo kino. Sigenda kuba nga nsukako wano amanya n'eddoboozi, sigadde ze Namanje Irene, abankuumire oyo atasasulwa.